Buli mwezi bannamawulire abeegattira mu Real Star Sports Agency balonda bannabyamizannyo ababeera basinze bannaabwe okuzannya obulungi mu mizannyo egy'enjawulo. Omwezi oguwedde omuzannyi James Ijongati ono ng'azannyira mu ttiimu ya Betway Cobs yalondeddwa ng'asinze banne mu muzannyo gwa rugby. Jess Mangati yawangudde mu motoka z'empaka ng'ate Samuel Sekamate Kayongo owa Bright Stars yalondeddwa ng'asinze banne mu muzannyo gw'omupiira. Aba Real Star era basiimye ne Haji Twaka Kakayire ono nga yaliko pulezidenti w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira wano mu ggwanga ekya FUFA olw'emirimu gye yakola. Congratulations, Haji Twaka Kakayire. Thank you so much. Isaac Mukasa, onongai senkulu wa Real Star Sports Agency agamba, basimye Haji Twaka Kakayire, olw'omulimu omulungi gwe yakolera omuzannyo gw'omupiira, naddala okutandikawo omupiira gw'abakyala. Omupiira gw'abakyala ogwo gwalina resistance nene nnyo okuva mu bazadde, okuva mu bakulembeze b'emizannyo abamu nga tebakkiriza nti abaala balina okuba omupiira. Actually n'amasomero gaali tegaagala mupiira guno gene maaso g'abakyala, n'insistinga wadde ssente za gavumenti zaamumibwa naye yasobola okufuna ssente mu ngeri ze n'atoola ttiimu Egypt n'egenda n'esobola okolerayo amaliriga 0-0. Mu kwogerako naffe, Haji Twaka Kakayire yeebazizza aba Real Star Sports Agency olw'okumusiima era agamba kino kimulaze nti bannabyamizannyo bakyamujjukira. Engule etegeeza kukola bulungi nti nze ku lwange neesiimye nannyo nti olwaleero okuva bwe nava mu ofiisi emyaka egisukka mu 2-2 nsobodde okujjukirwa. So kitegeeza kikulu nnyo n'eri mmwe abakyali abavubuka nti waliwo omuzungu akagero kagamba oba kagero oba asomesa busomesa simanyi agamba nti it's good to be good. Twogeddeko n'abazannyi abalala abawangudde ne batubuulira kye balowooza ku buwanguzi bwe bafunye. Ndi musanyufu okuba nga mpangudde awaadi eno naye sigiwangudde nga nze nzekka, ngiwangudde ne batimenti bannange ogaseko ne bakoochezi. So nina okuba omusanyufu kuba bambeereddewo nange mbabeereddewo. Nebaza Katonda nti okola n'amaanyi omuntu abe ali wadde era manyi nti engule eno egenda kumotivatinga okweyongera okukola n'amaanyi. Beka Ray Sabula, BBS Telefaina, agesigika.